Mayiga yabadde e Luweero n'agamba abantu b'e Luweero balekeraawo okubanja Museveni kuba n'obudde bwayita dda. Emyaka 40 egiyiseewo tebalina kukaaba. Ekisooka n'abantu b'e Luweero bonna baafa ne baggwaawo. Abaliwo bazaaliddwa mulembe guno tebalina kye babanja Museveni. Najja ne mbagamba nti Museveni asabye, Mayiga asabye Museveni amuyambeko ku kintu ky'Obwakabaka ekiridde abantu. Museveni akiyingiremu ayite abataka bakyogereko. Juzi baatuuza olukiiko mwenna mwalulabye terukyali lwa nkiso. Ne mulaba ebyavaayo nga baagaana Profesa Kateregga yeesobola okugenda alabe Kabaka, bo ne basondera ne bapakira abantu bagende bo babatwale balabe Kabaka. Ekyo Omuganda alina amagezi, olina okukitunuulira ennyo. Kati Museveni ayambako Mayiga, Mayiga waali mu buzibu. Kati ne Mayiga n'ayamba ku Museveni waali mu buzibu. Nabagamba waliwo olutalo wakati wa Mayiga ne Honorable Lutamaguzi. Lutamaguzi abanja nnyo ebintu eby'e Luweero, abantu b'e Luweero okusasulwa. Mayiga najja n'agamba nti yabadde alwanagana na Lutamaguzi n'okuyambako ku Museveni okukakkanya abantu ababanja. Naye kati tugende, Mayiga bw'atuuka ku byaffe agamba Buganda teri mu byabufuzi. Naye ku saidi ya Museveni, Mayiga ali mu direct politics, yennyini pure politics. Kati wulira, ebintu bya Buganda, okukuba Buganda n'okugirumba n'okuteekawo amateeka agagimalamu amaanyi, byaliwo mu 1960 mu mukaaga awo mu crisis ya 66. Awo bote natandika okukola bi constitution ebijjako Buganda amaanyi biki. N'olwaleero Buganda ekyabanja ebya 1966. Wabula Mayiga atugamba abanja ebya 1966 agamba abantu balekerawo okubanja ebya 86. Ekirala, bamuseveni abaagenda e Luweero ne basanga Luweero mu mirembe, ne batabangula Luweero ne batta abantu b'e Luweero, Mayiga yagambye abantu b'e Luweero bonna baafa ne baggwaawo. Bamuseveni abatta bakyaliwo, kiki ekyamalawo abantu b'e Luweero? Bali ne bafa naye abatta nga bo bakyaliwo. Tetwagala tubeere bantu basiru. Mayiga alina okubitulambululira byonna bulungi. Kiki ekyamalawo abantu b'e Luweero nga bwe yagambye? Bafa bonna 100% ne bafa ne baggwaawo. Mugisha muntu akyaliwo yali Luweero ng'ali ku saidi etta. Museveni waali yali Luweero. Babesijja webali baali Luweero. Lwaki ab'e Luweero bafa ne baggwaawo bamuseveni bo nga bakyaliwo? Kubanga Mayiga ye yeefudde looya w'oludda luli. Era Mayiga njagala ombuulire, okimanyi nti okufa kw'abazadde abo kwafekitinga abaana? Omanyi lwaki simanyi Luzungu? Mayiga omanyi lwaki saasoma? Omanyi lwaki sina diguli ku mutwe? Kubanga muzeeyi wange yamala ebbanga ddene mu bintu ebyo, n'akomawo nga talina na w'atandikira nga teyeesobola. Future yange n'efiira mu taata. Kati omanyi ekitegeeza kubanga omwana ye yafikawo ng'abazadde baafa, n'akula nga talina w'ayinza kugenda ku ssomero. Museveni yatuuka mu ntebe mu 86. Bonna basome najja mu 2001 and 6 oba between 2000 and 2006 in between we wajjira bonna basome. Basoka kubeera bana basome, ekyavaamu ne babeera bonna basome. Omwana yali yazaalibwa mu 86
Obe ya ine miaka ena bazaddebe ne bafanga ali ruwero ye nafikawo yali akyayinza okusoma mu 2006 adeyo mpi wanu asome maigo ina magezi mu mutwe echera babe ruwero bagende bakole mwabe Masaka mubbe gwe wabbe tofali namuju yabbye omusimbi mpuga yabbye yabbye bina nze mbuza abe ruwero bo bagende bakole mwabe Masaka mubbe kyogezako tugamba maigo ogenda kutubulira kuba ekitegeeza bino ebintu obimanyi ogenda tubulira kiki ekyamalawo abeeruweeru lwaki bali baafa abattanga bonga we bali balamu kitegeeza mayiga okimanyi nakugambye Museveni ayambako mayiga mayiga waatasobola kuyita ne mayiga n'ayambako Museveni okumutaasa Museveni waatasobola kuyita kombinesoni oyo eyo ogirabye kombinesoni eyo ogirabye mayiga mujja mutegeera waliwo abaganda abakyesiruwaza naddala abaganda abalina envi abali mu myaka ataano okudda waggulu mwefuulidde ddala abasiru ate nga muli bagezi ekibafudde abasiru abantu abakulu ab'e Uganda mwe mulowooza Katikkiro gwe mwalowoozaako okuba nti ye Katikkiro mwe mulaba Katikkiro gwe mwalowoozaako mwe mulowooza ku institution ya Katikkiro naye mulemeddwa okutunuulira Katikkiro ono aliko ng'omuntu okumulaba nti njoka zibali mu lubuto zibaluma obubaka bw'olwaleero nzize okwogera ku biro n'ebiseera ebiro n'ebiseera buli kintu kirina ekiseera kyakyo kyenzize okwogerako leero gwe mutwe gwa vidiyo eno naw mayiga ali mu politics yennyini abaganda bwe mutasituka oba bwe tutasituka kwejja mu njoka eziri munda awe mmengo mujja kiwulira mugenda kukaaba amaziga mugenda kukaaba amaziga ge mutali erabira obulamu bwammwe bwonna ge mulibuulira abaana n'abaana b'abaana bammwe nabagamba Museveni ateekateeka okuteeka bannayuganda mu kampu naddala Buganda region mujjukira nga kibagamba nti Buganda region bajagala mu kampu sinnya obanga mmwe be baatwalako ebyammwe mu nkaaga mu mukaaga mu kyabanja ogamba otya abakinana mu mukaaga mbu ebbanga liyiseewo ddene bo tebabanja mayiga olina amagezi mu mutwe oyogera magezi oyogera by'omanyi ng'olina omutima gw'owulira ng'obyogeramu oba oli musiru wasoma busiru mayiga tolina magezi okukola ne Museveni asooka kulongoosaamu magezi obwongo n'abuteeka mu lubuto ebyenda n'abiteeka mu mutwe mayiga mu mutwe olina mu byenda bade akantu kano mukatemeyo mayiga mu mutwe olina mu byenda aka katweko kasongodde lwakuba kalimu ebibumba omutwe ogwo gulimu digestion system amaziga kuli mu mutwe digestion system yeri mu mutwe tolina magezi mmwe ababanja byankaga mu mukaga mu kyabanja n'olwaleero abakinana mu mukaga bo bagende bakole mmwe lwaki temugenda ne mukola digestion system yo Museveni yagikyusa eri mu mutwe kati omutwe gujjudde mazi.